era bulanga mirembe myerere. Nkulamusizaako ssebo n'ennyabo weebale kwekuumira ku BBS Telefine pulogulaamu omuvubuka wa leero. Musajja wa Kabaka birimu y'ematovu, omwana enzaalwa ku mutala nattitawo mu lukabulawula gombola kalungu mu myuka. Essaza lya Ssaabasajja Kabaka erikulemberwa ekitiibwa Jude Muleke nga ye Pookino nzikalidde obbaweereza. Ekyo kye kitufuula Nkobazambogo. Ali ku BBS Telefine olunaku olwaleero nina omugenyi twasemba okubeera naye wano ng'ali bavubuka banne abakuyega ng'era abatokota alabe oba asuumuuka okufuuka ssentebe w'abassentebe ba Nkobazambogo mu ggwanga. Mukama n'amubeera ne bamuwa obululu enteekateeka nga bweri mu minisitule y'abavubuka era kati ye ssentebe. Gwejogerako ye Kakeeto Hannington Seremba, omusajja eddira omutima. Mugambye nti ajjangu tubuulire embeera eri mu ofiisi empya ey'abavubuka abali mu kalimiro k'Obwakabaka, akalimiro ka Ssaabasajja Kabaka akakuteekateeka abakulembeze akayitibwa Nkobazambogo. Byenjogedde bituufu? Ebyogedde bituufu mukama wange. Nange okusisinkana sewo. Nze wuuyo. Nange bwe ntesewo. Otya nno sewo. Bigenda bitya? Bitambula. Twasemba wano esewo. Sala kubiyita kwerega bitya. Naye ng'oli mu kakuyege. Twali mu kakuyege. Nojja ne mwana muwala wano. Eyo Omumbejja. Omumbejja ate ekyansanyusa mutambula mwe mukuba obukule gw'ovuganya naye ate gw'otambula oku kiki. Era Nkobazambogo bwetyo bweba. Nkobazambogo temulimu nnyo kusika. Gw'ovuganya ate gw'otambula okuba nayo obukule. Temulimu nnyo kusika muguwa. Yesewo. Esewo. Weewaawo. Buuza ku batwala n'abatuuliriza. Neyanza ssebo omukisa gw'ompadde. Okusookera ddala njagala okweyanjula eri eggwanga. Erinnya lyange nze Kakeeto Hannington Seremba nga nze ssentebe wa Nkobazambogo mu ggwanga. Nzaalibwa omwami Seremba David atudde ku mutala Kitende. Ndi muzzukulu wa Kakeeto Hannington agalamidde ensambwe mu Gomba. Ndi muzzukulu wa John Baale, ndi muzzukulu wa Kikabuzi, ndi muzzukulu wa Yokaana Nkuwe, ndi muzzukulu wa Samuel Peesa. Nva mu lunyiriri lwa Katemba, nva mu ssiga erya Lunnamunnyo. Jjajjange owa Kasolya ye Namugera Kakeeto owana mu 7 Ebbaale mu Buddu. Nabwe kityo ndi musajja Muganda era neddira mutima omuyanja. Ebbeere liwayonkako? Ebbeere nayonkako maama wange ye omukyala Nansamba Flavia eyeddira engabi ensamba. Bulijjo ffe tukuzaala? Mwe munzaala se muli bakkojja. Kyova weewombeka ng'otuuse gyendi bwe tuba mu Bulange? Bwe ntyo sewo. Nsanyusa okulaba. Nange okusanga. Yogayoga munnange. Ofiisi wakagitulamu bbanga kikaki? Ofiisi naakagitulamu emyezi tugenda mu 5. Myezi gidduka. Teba otandise ogibugumya? Tandise ogibugumya. Weewaawo. Era ebintu bitambula. BBS Telefine kwoli kaakano. Esewo. Ya Ssaabasajja Kabaka ekyo kimanyi? Kimanyi bulungi. Emyaka 7 ng'eweereza. Eweereza Obuganda ne Uganda. BBS Telefine ensajja. Ensajja. Esewo. Tulina ne mukulu waffe CBS. Yabadde ajaguza emyaka 27 nga tuweza 7. Era naffe twajaguzza. Era kyovula buli wakutaano kati ng'enkya. Esewo. Tubaako gye tugenda tusanyukako n'abantu BBS Telefine at 7. At 7. Tubaako tusanyukako n'abantu. Era tubeebaza obuweereza. Mu ministry eri emizannyo n'okwewummuzaamu ne twewummuzaamu akawungeezi abanywa ne banywa. Abasala endongo ne basala. Esewo. Byonna bya BBS Telefine. Esewo. Kakati akatwegattako. Esewo. Omuvubuka oba ali mu primary. Nkobazambogo kiki? Okusookera ddala. Okusookera ddala Nkobazambogo lugero. Twejjukanye. Era bulijjo nkyogera yonna gye ntambulira. Ti Nkobazambogo lugero olugamba nti Nkobazambogo zejja zokka mu bunnya. Kakati Nkobazambogo mu Bwakabaka bwa Buganda, Nkobazambogo kimu ku bibiina by'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda. Era ekibiina ekyo kiri wansi wa Buganda Youth Council. Tulinamu ebibiina eby'enjawulo, tulinamu akeezimbira, Nkerettanyi n'ebibiina ebirala. Akaliba akendo. So Nkobazambogo kibiina ekiri wansi wa Buganda Youth Council mu Bwakabaka wa Buganda. Wabula andaba alina okumanya Nkobazambogo yajja etya. Byatandika bitya era myaka ki. Butubuuza ssentebe kati. Nkobazambogo eno mu kusooka nga ekibiina kino tekinnajja twalina kye tuyita ekibiina ekyalingawo ekyambogo ng'ekyali college tenafuuka university. Walingawo ekibiina kye bayita baana ba kintu. Ekibiina ekyo kyali kyagala okufanyaganyamu enkola oba ebigendererwa n'ekibiina kya Nkobazambogo. We tuva ku kibiina kya baana ba kintu
mu mwaka gwa 1991 obwakabaka bwa Buganda bakadde baffe batandika ekibiina kya Nkobazambogo nga basinziira ku ssettendekero e Makerere. Era mwe muli Oweekitiibwa David Kyewalabye Male, mwe muli omukungu Kawoya Mwebe, mwe muli Bamuwanga Kivumbi, Abedi Bwanika, abantu bangi nnyo ne batandika ekibiina kya Nkobazambogo. Wabula mu kutandika ekibiina kya Nkobazambogo waliwo ensonga oba emigaso egyatandisaawo ekibiina kino. Egimu ku egyo Nkobazambogo Nkobazambogo abali eyo tulina okukimanya nti ffe ggye lya Ssaabasajja Kabaka ezzibizi amagye gonna nga gamaze okuggwaawo Nkobazambogo yeyingirawo. Kakati awo ffe tugamba nti wendigwa Ssaabasajja Kabaka waaligwa wendigwa waaligwa balimala kunsanyawo webale nnyo n'alyoka yakola n'amala abantu bakikyusa naye kiri nti wendigwa nze kennyini waaligwa. Kakati nabwe ekyo Nkobazambogo ffe ggye lya Ssaabasajja Kabaka erisembayo wamala okutuuka ku magye gonna ng'ogayiseeko kati nojja n'omeggana n'Enkobazambogo kye tutasuubira nti osobola okutuwangula. Tulina wadde akajambya kye tutasuubira nti oyinza n'okuwangula Nkobazambogo. Kakati ensonga endala batandikawo ekibiina kya Nkobazambogo okulaba nga tubugirizanga Ssaabasajja Kabaka buli lwabalabiseeko eri Obuganda. Ffenna tukimanyi bulungi era Bannankovazambogo njagala nnyo okubeebaza ebbanga limaze mu ofiisi nga mbaweereza nti omutima gwe mulaze kozi tubadde ne Ssaabasajja Kabaka ndooza emirundi giringa 3 kakyanga nyingira ofiisi wano nga tujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ku mipiira gy'ebika ng'engabi ettunka n'enkima wano ku mipiira gy'amasaza Bannankovazambogo bavuddeyo era ne tubugiriza omutanda njagala okubeebaza. Ensonga endala Nkobazambogo eno bbanguliro ly'abakulembeze bakulembeze bangi nnyo abayise mu Nkobazambogo, abamu babaka mu Parliament, abalala bakiise mu lukiiko lwa Buganda, abalala bazze bangi nnyo ffe bennyini abakulembeze ne bato baffe. So bbanguliro kalimiro ka Ssaabasajja Kabaka naffe se ate nammwe bennyini tuweereza Ssaabasajja Kabaka kubanga twabangulirwa mu kalimiro mwabangulira mu kalimiro era abantu b'ekalungu beesiimye nnyo era mbatumidde. Ensonga endala Nkobazambogo eno kimu ku bibiina ndowooza bye tukyasigazza mu Uganda ekikyabangula abaana mu nnono yaffe ey'empisa n'obuwangwa ku byoto tusomesa ebyoto kalikyoggalaaza abavubuka ne bamanya enneeyisa y'omu bantu. Nkobazambogo ereeta omukulembeze oba ereeta omuvubuka agunjuse, omuvubuka wa abakadde be ekitiibwa, omuvubuka omukozi ajjumbira n'ebintu ebirala bingi nnyo. So gye migimu ku migaso egyo egyatandisaawo ekibiina kya Nkobazambogo era nga ffe abakulembeze ab'oku ntikko emigaso egyo tukyagitwalira ddala mu maaso ate era tujja girwanirira. Kyenkulabamu neebaza yani ali Mustafa International University oyina okwebaza neebazaani ekisookera ddala kuba omutima guli ogwa Nkobazambogo ng'ogulina naye waliwo b'obeera nabo buli kiseera yagga nti waayo akataayi kaakano neebazaani. Okusookera ddala njagala okwebaza institutions bbiri. Institution esooka ye institution yaffe ministry y'abavubuka emizannyo n'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu ne secretariat ye yonna omuli Oweekitiibwa Hassan Kiyemba omuli abakiise b'abavubuka mu lukiiko lwa Buganda batukoze obulungi obutagambika nga batulera. Ensonga endala ey'okubiri njagala okwebaza ettendekero gyenva ettendekero erya Al Mustafa International University Kyengera. Ettendekero kati lisangibwa Kyengera. Ettendekero liri ku musingi gw'Abayisiraamu naye nze siri Musiraamu. Huntington banjagala okufa batuwa omwaganya tujje mu bukulembeze kwegamba ettendekero eryaniriza buli muntu era abazadde mwandidduse misinde mu intake ya August muleete abaana basomere ku Al Mustafa International University Ekyengera. Weewaawo entebe ogisanze otya office myezi 4 entebe ebiki ebikoleddwa manyi ntamwewulira muliro mubereberi kituufu entamwewulira muliro gusooka ofiisi yange ey'obwa ssentebe wa Nkobazambogo mu ggwanga ekisooka olutabaalo luno lwe tulimu siweereza nzekka nina executive gye bannonda nayo era njagala okwebaza National Executive Members aba Nkobazambogo. Tulina obukiiko obw'enjawulo obuddukanya emirimu obutucheckinga obukola checks and balances. Mbeebaza emyezi gino 5 gye tutambudde kubanga tuyina ebirabwako ebituukiddwako ate bwe tunaamalirako ndowooza omwaka simanyi we tunaaba tutuuse ne mu myezi gino emitono tuyina bye tukozeeko. Okusookera ddala
nalayira maaso ga Katikkiro owekitiibwa Charles Peter Mayiga ng'ennaku z'omwezi 7 kabaka ow'ebweru ogwokusatu omwaka guno naye naakalayira ng'ennaku z'omwezi 7 ogwokusatu enkeera ng'ennaku z'omwezi 8 lwali lunaku lwa kujaguza lunaku lw'abakyala era ssebo saalinda kantu konna ne nkumaakuma bannange ne bagamba tulina okutegekera bannaffe bannakazadde b'eggwanga abakyala olunaku lwabwe tulukuze era olunaku olwo twalukuza e Makerere saidi ze Makerere awo tulina owekitiibwa gwe twakyalirako yaliko minisita bwakabaka bwa Buganda era olunaku olwo ne tulukuza ebintu ebirala bye tukoze tusobodde okufuna internship places oba abantu abakyasoma oba abayizi abasoma gye bayinza okugenda mu trainings zaabwe era ne wano ku BBS Telefina tulinawo Bannankobazzambogo abali mu kusomerawo internships bali mu kuyiga ebintu ebyenjawulo ensonga endalo tukyusizza obukulembeze mu institutions oba amatendekero 55 mu myezi 4 gye nakatula mu ntebe tukyusizza ate nga bukyuka mirembe si bya kusika muguwa wabula ssentebe avuddeko awaayo obukulembeze mu ssanyu ate ne mu ddembe eri ssentebe omulala ate n'asigala ng'atambula naye tuweerezza Nkobazambogo bakyusizza obukulembeze eggulu ejjinja embaale mubadde nga mundaba embalala n'entambula n'entindiga egenda okugenda e Kasese ne bannange bwenna lindako eggulu sebo Gulu University actually Gulu tulina Gulu University naye ate Gulu nga bwe nakutegeeza mu kusooka nti Nkobazambogo tulina amabendobenda ag'enjawulo agayawulwamu eggwanga lyaffe lyonna amabendobenda ago gali 13 mu mabendobenda ago tulinamu Mende, Kaliiti, Bulondo, Mubango, Kasengejje, Sentema n'amalala mangi nnyo so ne Gulu eyo region namba erina amatendekero nga 35 so amatendekero ago oyinza okwekanga nga wiiki eno obadde eno ate ne bakuyita ejjinja ovudde ejjinja ate bakwetaaga embalala so tutambudde kubanga gwe mulimu gwaffe bwe buweereza bwaffe okulaba nga tuweereza Bannankobazzambogo ensonga endala ffenna tukimanyi bulungi Ssaabasajja Kabaka yasima n'alabikako eri Obuganda nga ggalawo emipiira gy'ebika by'Abaganda nga ggalawo luli olwasooka kubanga engabi yali esamba bano ba Sebina Daniel ab'enkima era mwe bakojja bange Obwekitiibwa Kawuki so ensonga bwetyo Bannankobazzambogo njagala okubeebaza kubanga ekifaananyi ekyavayo kyali kirungi nnyo era Ssaabasajja Kabaka yasima n'atuwubirako ekyo kyokka gy'essanyu lyokka oba kwe kusiimibwa okukyasinze ekyo kwaffe Bannankobazzambogo Ssaabasajja wasima n'atuwubirako akalulu ne kavuga ffe Bannankobazzambogo ebyaffe biba biwedde era twasanyuka nnyo era twaga nnyo okwebaza Ssaabasajja Kabaka wano ku mipiira gy'amasaza nga tugiggulawo Bannankobazzambogo bazze tutambudde ne tugenda Ssingo mu regioni ya Kaliiti tusomesezza Bannankobazzambogo emirimu egy'emikono ku ttendekero lya Mityana Institute of Nursing and Midwifery tukoze ebintu bingi nnyo mu myezi 4 ate nga tulina n'ebirala bingi bye tukyayagala okukola ali ku BBS Telefina pulogulaamu omuvubuka wa leero Musajja wa Kabaka birimu ematovu nakkalidde dda nina omuvubuka enjasa biggu Kakeeto Hannington Seremba ssentebe wa Nkobazambogo mu ggwanga ye mujja emyezi giri 45 nga yakakkalira mu ntebe oba mu kakkalabizo ekisanja kiba kya bbanga ki ekisanja kyaffe kiba kya mwaka gumu naye lwakuba nti engeri gye bagamba kangize 2023 2024 kati omuntu alaba omwaka ogwo guyinza omubuzaabuza nalooza emyaka giri ebiri naye nga olaba financial year etera okugamba omwaka guno mu mwaka guno naye nga bw'obala emyezi n'ogigatta gutera okubeera omwaka gumu so naffe bwe tutyo bwe tutambula kati gwe watuuzibwa ku ntebe ddi natuuzibwa ku ntebe ng'ennaku z'omwezi 7 ogwokusatu nvaako era ogwokusatu omwaka ogujja naye wogatta emyezi gituwa omwaka gumu tiwaliwo omukisa kulemerako otandika kati okubagemba empenda ez'okulemerako tetulemera ku ntebe Bannankobazzambogo obuyinza tubukyusa mu ddembe obukulembeze ne bannaffe ne bajja betuleze ate naffe ne tubaako we tugenda tibirimu byaguguba temulimu kuguguba temulimu tukyusa mu ddembe ate mu ssanyu n'amasala ne tufumba n'engalo ne tuyisiŋŋanya engalo nowaayo fayiro bwe bityo weewaawo osanze kusomooza ki kwosanze tutugaana tuwugirako nankubadde kamala byonna
tayala nnyo oggulumiza kusoomoza na bizibu naye tikigaana byogerako kubanga tubyogerako n'omuzira kisa ali mu staff wadde akuwaayo omutwalizo gati abange oyo omwana waffe ffe tumuleze ali mu staff International University byogedde bulungi yaizo gati ye byayitamu twe tumuwaayo omutwalo ng'omwana waffe katumuwe 3 ebisoomooza ebyogerwa ku telefayina ebyogerwa ku telefayina neyanza mukadde wange ekyomukisa omulungi Katonda abadde akyatusaasidde okusoomozebwa tubadde tukuyinamu naye nga kutonotono kyetusuubira nti singa tutambulira awo tujja kubeera n'obuweereza obulungi ekisookera ddala okusoomozebwa okusooka kwe kutambula eŋŋendo empanvu noza mukiwuliddeko ovudde eggulu genda Arua genda Embaale jangu wano mu Central va mu Central de Masaka ninga yonna tulina okugenda nejjukira tuli bayizi tusoma nate tulina n'okuweereza Ssaabasajja Kabaka nabwe kiti ekyomukisa omulungi kye tulina mu ŋŋendo empanvu nti tulina obukulembeze obw'enjawulo mu regionizi zaabwe ate ne ku matendekero ate bannange tugezezzaako nnyo okulaba nti tuweereza bannaffe wadde eŋŋendo mpanvu zitya okusoomozebwa okulala kwe tusinza okufuna kwekirwadde kirumiima mawuggwe ekya COVID-19 oba COVID-19 ekirwadde ekyo kyaleetawo embeera mu Nkobazambogo Bannakobazambogo abali eyo balowooza oba balumni members ne bamemba abalala bonna bayinza okulowooza nti ekibiina kyaggwamu kamaanyi nedda bassebo si bwe kiri ekibiina kya Nkobazambogo kikyaliwo era kiweereza Obuganda wabula lwaki COVID-19 yatusoomozebwamu nti n'enkuŋŋaana zino tukaba Nkobazambogo we twabeeranga n'emikolo nga ffenna tukuŋŋaana ekyalo ne kimanya nti awo tosaalimbirawo ekibiina kya Nkobazambogo weekiri ne kati mu nkuŋŋaana zino engeri gye baazikendeeza oluusi weesanga nti ku mukolo gw'ogenzeeko babaagalako abantu 3 oluusi babaagalako abantu 4 jakaadi kati ne twesanga nti oluusi ssentebe nnyinza okutambula nzekka oba oluusi netambula ne bannange ku executive oba oluusi ne tudelegating obukulembeze mu nkola eya decentralization ne tuwa bannaffe mu regions ne baweereza era tukimanyi bulungi n'omukulembeze w'eggwanga president era naye afunyeko wano obulwadde bwa COVID-19 abamu bakyali awo basaaga balowooza obulwadde bwaggwayo naye obulwadde weebuli era butusoomozezaamuko katono ensonga endala etusoomozezzaamu mu bukulembeze bwange mu myezi gino emitono gye twakatambula nti oluusi tubula olupimo olusengejja endowooza z'abantu oyinza okwekanga nga waliwo oluusi mu Bannakobazambogo bennyini oluusi mu balumni members oluusi bannabyabufuzi oluusi abantu ab'enjawulo buli omu n'ayagala akuwa endowooza kw'onootambuliza obuweereza bwo kirungi oluusi olw'ebiruubirirwa bye kirungi endowooza zaabwe tuzaaniriza era tweyanzizza ne mwattu Nkobazambogo nga bwe nabannyonnyodde ensonga ezagitandisaawo eyina ennono yaayo ate ffe tutambulira mu kulambikibwa kwa minisitule y'abavubuka emizannyo n'okwewummuza batulambika entambula gye tulina okutambulamu wabula gwe oba oyina endowoozayo ebirowoozo byammwe tubyaniriza era tubikwata ne tusengejja ne tutula ne bakulu baffe ne bakadde baffe ne tumanya nti nsonga ki eyinza okugusa ekiruuya kya Nkobazambogo ekisembayo okusoomozebwa okusembayo bwe bugayaavu twaddemu n'enkola y'abamusemugayaavu oluusi mu kibiina ate nga kya buntu kubanga ffenna tulondebwa naye si buli omu nti webakukwasa akati okudduka buli omu emisinde gyaddukirako si gyegimu waliwo n'awenyerawenyeramu naye nga atadduka lwakuba ate ekiruubirwa kya byonna timutuusizza akati kano ke muddusa gye mugenda kyekisinga obukulu gwe kakwata okawa omulala nakakwate naye akawa omulala at the end of the day ffenna tubeera appreciated era twebaza ministry olwa emisomo gye tuteekerateekera ne bannaffe abo balinamu obugayaavu okulaba nga basitula obukulembeze bwabwe weewaawo oli ku BBS Telefine Hannington Kakeeto Seremba gwendi naye ssentebe wa Nkobazambogo mu ggwanga pulogulaamu nvubuka wa leero sigaze eddakiika nga 3 ebiruubirirwa byo ki omukama nga akubedde ofiisi oligenda ogifuluma biki by'osuubira okukola kyebayita expectations abavubuka bakusuubiremu ki ekisookera ddala nga sinnatuuka kuwaayo obukulembeze tulina ebintu bye tuze nabyo ne executive yange ya Nkobazambogo mu ggwanga nga mu bino tulina ettu lya Nkobazambogo bwe twogera ku ttu lya Nkobazambogo kiringa olaba oluwalo luno lubaddewo naye nga luweebwa abaami b'amasaza amagombolola amakampuni kati naffe nga Nkobazambogo twagambye twatudde ne tugamba nti nedda
naffe Bannankobazzambogo tusobola bwe tuba tuli amatendekero 140 mu ggwanga lwaki tetwekolamu omulimu buli bendo oba lireeta institutions 15 oba 20 ne gajja ne gakiika embuga ne tubaako akantu ke tuddiza obwakabaka bwa Buganda butambule ate naffe bututeekereteekere bulungi so tulina enkola eya ettu lya Nkobazambogo era bassentebe b'amatendekero abakulembeze mu regions enteekateeka eyo njagala mujjanirize tulina okulambula amasiro ag'enjawulo ag'amabendo amatendekero genda maaso nga tugalambula mundabye nga ntambula regions ez'enjawulo okwetooloola eggwanga ate sigenda kupowa kubanga nze nkyatambula obuweereza nina bwa mwaka gumu then ensonga endala tulina emisomo egy'enjawulo gye twagala okuteekerateekera bannaffe Bannankobazzambogo baganyulwemu mu ddakiika etawera ennaku zino oba mu kiseera kino Nkobazambogo obukulembeze buli mu kulondebwa okutuukira ddala ku kyalo buli kyayinza okuyita zone mu masoso g'ebibuga okulonda okwo okwogerako ki era n'abakulembeze abo kalowoozo kikoobawa okusookera ddala akalowoozo ke nnina Bannankobazzambogo bwe tumala obukulembeze bwaffe mu matendekero tuleme kuddeyo tutuule obuweereza buno bukyatuyita tulina obuweereza okuviira ddala ku kyalo ku muluka ku ggombolola ne ku ssaza tulina structure ya Buganda Youth Council Bannankobazzambogo tugende tujjuze enkalala ezo ate tugende twenyigire mu buweereza tuweereze kubanga nze kennyini okufuuka ssentebe wa Nkobazambogo mu ggwanga ewaffe gyenva ekajjansi nze abadde ssentebe wa Buganda Youth Council ku ggombolola era kyampa enkizo nnene nnyo okujja okwesimbawo mu kalulu kano aka Nkobazambogo ate nenkola ki nenkawangula weewaawo olina akatale keka olina bakwebaza mu ddakiika emu nina abakwebaza okusookera ddala njagala okwebaza bannange benkola nabo ku executive ya Nkobazambogo tulinako omuwanika Sebina Daniel tulinako speaker Mukuye tulinako ab'ebitongole tulinako ab'obukiiko njagala okwebaza ministry y'abavubuka njagala okwebaza abakulembeze mu regions ez'enjawulo mu institutions ku matendekero njagala okwebaza ettendekero gyenva eya Al Mustafa International University njagala nnyo okubebaza kubanga bansupportinze mu mbeera ez'enjawulo mwemama yadde njagala okutambula mwemama yadde njagala okukola kibazze ne banjirawo omubiri okulaba nti tuweereza eggwanga njagala okutumirako okusookera ddala njagala okutumira mukwano gwange Nambi Juliet asangibwa awo ekawuku webale kumpanga ku magezi buli kadde njagala okwebaza abazadde bange maama ne taata njagala okwebaza ttiimu y'ekajjanse wa Chairman Faizo njagala okwebaza ttiimu okuva ku Munamoya Division Council wenkolera kubanga bampadde omukisa okujja nziruse mu office ne baŋŋamba kaketo genda kusobola baya Ssaabasajja Kabaka genda oweereze njagala okwebaza abantu mu Ssekinnoomu ab'enjawulo abakiise mu lukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Hassan Kiyemba minisita waffe w'abavubuka emizannyo n'okwewummuza alumni community eya Nkobazambogo etukoze obulungi obutagambika Beeka Ssejjengo omukungu ssentebe waffe atutwala mwebale nnyo bannaaye mutukoze obulungi obutagambika naye kyensembyayo nti Nkobazambogo obumu gemaanyi tutambulire wamu okulaba nti tuteeka ekibiina kyaffe ekya Nkobazambogo ku ntiko sijja kusukkako ssentebe wa Nkobazambogo mu ggwanga tumuwulidde olw'enteekateeka gy'alina Kakeeto Hannington Seremba baagaliza akaseera akalungi katugende mu pulogulaamu eddako ng'akalaaca tusubwa amawulire gaffe gy'otobadde ku ssaawa 6:00 musajja wa Kabaka birimu ematofu ayi Katonda kuuma empologoma ya Buganda.